Mbaniriza ku channel yange nate. Leero recipe yaffe eri ku stale bread. Guno guba mugaati nga guyitiddwamu empewo ne gukakkana nga gukalubye nga tegukyali soft nga tegukyalina mpooma ya mugaati ya ddala naye oyina recipes ez'enjawulo z'osobola okubeera nga ogukolamu n'obeera ng'ogugattako value omuntu n'agulya nga takkiriza nti gwe omugaati ogubadde gukaluba bwe gutyo, so beera nga ogufuna ogusaleesalemu nga bw'oti bwe mulabye bwe ngusazeesazeemu but togukutulamu kubeera nga slices zeeyawudde, beera ng'oguteeka ebbali. Oluvannyuma nafunye heavy cream, luno lubeera lububi lwe tuggya ku mata oluvannyuma lw'okufumba amata. Cream ono ŋŋenda musenako ne mbeera nga muteeka ebbali mu kabbawero ne mutereka mu fridge kati n'abeera nga yeekwata, so obeera nga omusiiga kungulu ne munda w'omugaati. Era cream ono tumukozesa mu kubeera nga tufumba soups ez'enjawulo n'enva ez'enjawulo. So mbeera nga tomuyiwa osobola okubeera ng'omukozesa olububi luno lulungi nnyo. Ne ku baana bennyini abantu abamu bamanyi okubeera nga balubateera mu byokulya eby'enjawulo. So atanaba kubeera ng'osubscribinga nkusaba obeere ng'osubscribinga, likinga video and leave a comment below. Oluvannyuma beera ng'omeltinga eggiiko 4 ku 5 eza Blue Band oba Prestige. Kino osobola okubeera ng'okikolera mu oven yo oba n'obeera ng'okikolera ku frying pan n'obeera ng'ozimeltinga bulungi n'omusaanuusa. Meanwhile beera ng'osala coriander oba cornmeal omusale butonotono handful eya cornmeal eba ejja kubeera ng'emala for this recipe. Then oluvannyuma nga butter amaze okubeera nga meltinga gattamu katunguluccumu. Katunguluccumu kisinziira ggwe olya kyenkana ki, so osobola okubeera ng'okozesa 6, 7, 8 okusinziira ggwe bw'oba omwetaaga oba okubeera ng'otoolakokko. Then n'otandika okubeera nga ogattamu coriander ono gwe tumaliriza okubeera nga tusala, era wano osobola okubeera ng'oaddingamu herbs endala ez'enjawulo nga dill osobola okubeera ng'oteekamu nga parsley okusinziira herb ki gye wandyagadde okubeera ng'oenjoyingiramu muno. Then beera ng'ogattamu omunnyo obeere nga bino byonna obitabula bulungi nnyo paka nga byetabudde bulungi. Teweerabira kubeera ng'onyiga kadde kubeera ng'otandika on notifications zo obeere notified bwe mba nga postinze video empya. Buli w'onyiga kadde nkusaba obeere ng'onyiga ku all notifications za video zange zonna obeere ng'ozifuna. Oluvannyuma tandika okubeera nga ogenda coriander ono alimu garlic ne melted butter ogenda ng'omuteeka munda mu slices zino ez'omugaati ze twasaze in between. Kino kigenda kubeera nga kikuwa omugaati oguwunya obulungi nga gulimu eyo smell eya garlic, at the same time oyo melted butter agenda kubeera nga agumakinga okubeera soft, ate coriander naye agenda kubeera nga agattamu smell ennungi eyo aroma ennungi, so ne herbs endala z'oba okozesezza ziba zigenda kubeera nga zigattawo ku taste. Oluvannyuma guteeka ebbali ofune cheese. Nakozesezza mozzarella cheese, osidiwaddembe okubeera ng'okozesa any other cheese, ekika kya cheese gwe weetaaga, beera ng'omusalaasala oba ng'omugratinga kiri gy'oli. Then oluvannyuma naye ŋŋenda kubeera nga mukozesa muteeke in between mu slices zino ez'omugaati. Eno recipe nnungi nnyo naddala bw'oba ng'obadde oyina pate, ng'obadde oyina abagenyi nti osobola okubeera ng'ogipreparinga bw'oti n'obeera nga abantu obawa n'obasaavinga ng'otaddeko dipping sauce eri esobola okubeera nga starter eri abagenyi bo. So oba n'omusaavinga nga kuliko any other soup of your choice gy'oba osazeewo okubeera ng'osaavingirako. So meanwhile beera ng'opreheatinga oven yo at 180. Kuno namaliriza nga nteekako spices ez'enjawulo. Nakozesezza eno spice nga it is a mixture of paprika, chili powder ne a little bit of salt, then nemmaliriza ne oregano. Nembeera nga ndrappinga mu parchment paper. Bw'oba tokozesezza parchment paper osobola okubeera ng'okozesa aluminium foil. Aluminium foil nabadde simulina, so nakozesezza parchment paper 2 ez'enjawulo. Nembeera nga omugaati guno gwonna ngurappingamu bulungi nnyo before nga sinaba kubeera nga nguteeka mu oven.
omakinga sure nti gwonna ogukavalinze bulungi, guleme kubeera nga cheese oyo wa melting aleme kubeera nga ayiika kuli eri oba na wansi mu oven. Then oluvannyuma tugenda kubeera nga tubeekinga okumala eddakiika 10 ku 15. Osobola okubeera nga kino okikola mu oven oba n'obeera nga ofuna paani yo bulungi nnyo n'obikkako mu ngeri eri nga gye nabalaga we tubeekingamu omugaati, neyo naye osobola okubeera ng'ogikozesa n'obeekinga. Garlic cheese bread ono n'abeera nga ali ready. Eno recipe it is good nga obadde oyina abagenyi oba ng'obadde oyina omukolo, nti buli muntu osobola okubeera nga ajjako slice n'obeera nga osavingiddeko any other soup oba dipping sauce, nga omugaati guli ready. Nga bw'oti bw'ogulaba guli so soft, tosobola kukkiriza nti gwe mugaati guli ogwabadde gukaluba, ogwabadde nga like gwonna omuntu ayinza n'okuba nga ayagala gusuula. So at this rate osobola okubeera ng'ogwenjoyinga, osobola okubeera ng'osmailinga garlic bulungi nnyo, cheese osobola okubeera ng'omulaba guli so soft nga gwenjoyinga. Until next time, please don't forget to subscribe, like and share. Mbasaba mubeere nga munfollowinga ku TikTok Ugandan Kitchen, Instagram Ugandan Kitchen. Mbasaba mubeere nga munfollowinga, mulayikinga video zange. Osobola okubeera ng'ontegeezaako mu comment section kiki wandiyagadde okubeera ng'olaba ku channel yange. Osobola okuntegeezaako ku recipe zange, eriwa eyakolera, eriwa gye wasinga okubeera ng'oyagala. Neeyanza nnyo neeyanzeege okubeera nga munsapootinze, channel yange neebeera ng'ekuze okutuuka wano wendi. Checking out my other recipes. Until next time, thanks for watching.